pano kwa tangu zeyanguli wote ile ya wote. Sawa ya kufuira. Fuira ati yangide kati. Nelwa kya bantu abasinga sebo mulimisi baga nyanya nzibu ya kulima nyanya nzibu ya kwasa abalala bakungula nyanya nezikola ntengo tengo ekiva kuki sikimanyi esebo ngenda maso no bango sikinga knowledge esebo ono nyama gezi esebo moyo cho chenene cho ogende kubango okola ki okukola kola nya basinga yolo kuba ina mukasente esebo yalo za sente ze zigendo kola buli chimu esebo kitali kitufu okola bantu nange nja olo jenyu nalo ku success media farm okitegera abakozi we bali bakola nya mulimu emirimu nga nange njaga nenge kwatiramu nyanya twa ite utsinga satu nga mukozi yajifuira esebo aluvanya lwe kicho nna ntuka ngamba anange kenje kwatiremu njifuira nganze kenyu bonaje akado kupanga kola chi Jifuira. Saatu mwana musanga ati tile bomba yaga mkozi ya bakola chi. Niyo mkozi tasuba kola gwecho ya gala kola. Katulinga angaga. Katulinga angaga. Katulinga kola gweke kenini guwa kola chi. Ziguwa chimanyi. Kutegeza na weno kuwete ramu amanyi. No wayo no obudhi. No sobo lukole chisho kola chi. Tuo ya gala yu mkozi ya kola mkozi. Afunaka sente. Singa banga taru miridwa nyo. Mkozi ya batono tonaba abalu miridwa. Esewo. Soka kachitegeza chi. Kuda kuchibuzo chobuziza. Esevu. Wacha abantu abasinga baganda nyanya nzivu. Nyanya soko ononye knowledge. Esevu. Chovula wali nkugande mu video nti wensanga omuntu nga ngamba nti akubidwa bright. Esevu. Mutwala ntamanyi kyakola chi. Kyakola. Bright si mulwadde. Muntu amanye nyanya nedda. Esevu. Oina wano wola bye chikolo chene chikubidwa bright. Ah. Atenga wezili mpitirivu.
Yes, ati nga nubude wetulimu, sibuwe wumo lembe nyo huli yao. Mm. Neka soba ngu manye chokora, ngu manye anti mubude webu tinga uwe nkugambi. Walu nyazenge no fuiramu dagari ya bright, mweze sigenda fuiramu. Uyino kubanga buli mutendeza gotu kako, o manye chicho ino kubanga ugeda maso no banga okora. Kati zino zeta aga bright, zino zeta aga, kati ngugambi enegendo kuengira. Zibu nyo bude wuno kubanga ikuwa bright. Yes, kati jone uwe mba stademu, yoke njipike upisika unga, njitademu na waka uka njiwade na chijimusa. Kakati ateye cha aliente urukubante kole milo mingi nyo ilimu ntengo tengo ezale chimuli yekuba matabi eyo ibate suba kuruanyisa biluwa deli inji nyo kati yo weita muka bright kaji angu ila nyo kubange kolachi kati yotugenda jigema jisemo ilia bright katila tulinda bright kumara kukuba neda gema ngatuna wafu na buluwa di kati hapa singa bali ndo buluwa di nebudia nari haka ata aluza kudagali ya ino kubanga dena masu nabanga kukubanga na expensive kukubanga kolachi. Nga oja njava, so chirungi nyo kugema. No tangira. No linda, kola kubanga uonya. So kakati, abagama nti nyanya nzivu. Nyanya nzivu kubanga basinga bajingira mu business. Nga, echo kola tebachimanyi. Nebolo kubaba ina sente, bauza ntibasoro chikola. Yes, sir. Sente size zikola, magezi gega soka. Seeking a knowledge, then take a mu sente, olindi yokufunamu. Kuchikira. Nebolo ya gala, ofunemu nga tota demu. Uruyagala ufune mchintu chota mani tebisobole yukwatagana muganda wangu so nonya magezi mkusoka ichoku vili teka mu mwumanchi oteka mu ufuna mu wazo kole vili mtu hivili wa manga so kakati enyaya teba anga konzi mu ukujiako ngomutaso vede kole vili mtu bisatu natali nize funa magezi ateno ona atagala kuteka mu inalindi yokufuna amu yomuntu aita nyanya anti nzi nyanya kirime changu nyo gomanya okubanga byasi bana we miezi 3 kuba miezi 2 ne kitundu utandika okubanga ofuna sente okegera kiba chanja ulo nyo winalimire nyanya ino yeso sente zangezo nalinge ndazigula mu furniture kwa muduka furniture ginateka muduka yeso na yenja mfuna mu kisansango omusajja ali ankole de furniture ngatali okuduka ali ne ngamba ne yee sente zangezo nziko atazo na Kai mtu waidi mtu waluchinana. Kwa fanisha yaluwa milioni ya mune chitondo. Yeso. Nga mbasini za nizi nozi kwa tozi wa msaji ono. Kali na wo. Kwenzi kwa renso kwenzi yeguli ya mwenye sigo yinyanyi. Nengula mwenye sigo yinyanyi nyanyini itali so kwengira. Dina tine mani nunyane senti za nengula chi. Ne musasura. Kisegeza sende zi nabazi wa msaji yoli nesiko la investment. Nenyanya singa terivo. Nena naonye chisinga. Nenda banga investment. Sende okuziza umutakazi zaiche chisingo buchi. Obukulu. Saba ndo basinga baganyo kubera ne sente wano ku nsawo natamanya nchachi cha genda kulya. Yes, kali zina manti nchanja kuita gubanya lo imizi 3 nja kuita ga. Kino je chisingo buchi. Soko ko investment. Awuli okokole ebiyo ebira kizale bya gala. Yes. So buchi bwe chumuganda wangu. Kati impozi nechi ogenze no yogera. Mwana mama. Omuntu agobera success media. Success media. Abatuza abamu abantu abamu. Uganda ya feno tuine emirimu ejitufuula busy. Yes, sir. Kukakaya okugeza mirimu kubera mu ofisi nimukude no nenga twandiyetaze okulima ennyanya kino kubanda byenga engeri nango njagazo kuyingira omulimu golina na ye ogame neta gokubawo atenga bakama bange ze ku mulimu gwange banetaga 24 hours okubulawo wa kijja kungobya atenga netaga okubera nga nima kati magezi kigompa atenga ogambye abakozi bano betaga okubabera ko nokulondola kiki kyokolosolo kifunamu kakati amagezi ga mirundi ezi esebo yote nyinyo ogenda kola wo kusalawo esebo esoka esebo osobola kubude bo wabakamabo esebo oko chobo singo kumanya kama wako etaga ko time sele za kusasula ku mulimo esebo agula budde bo esebo mchegeroba era oja kwesanga ngabwono tuka ku mulimo bayine kitabo moyino signinga bali kuba manyo budde bagala kumanya budde demu na budde kiwo bawa era onesanga odanso bawo budde musimu bagenda kuita bakutema akasente oba nyala bino naba malenga bagulie ku mulimo toka dogana kole ebintu bibiri bakuteme kasente ko ofuna osoro ofisa ona budde bwe bintu byo atisi nakubire mu week nakubire mu week omalango jwano ku farm okitegera ku monitoring emirimo ngayo jitambula okitegera obangwe naye abantu abuvunanyizibwa kiba kisobola okukolera yes, n'abakozi n'obawa n'obabuli ekituufu kye balina okukola yes, naye ekyo singa kikulema yes, ogenda kukola okusalawo okufiirwa omulimu gw'abakama abo otandika omulimu ogugwo yes, gwerondawo ekisinga omulimu ogwange n'ogw'abakama bange guliwo ogusinga ogwabali oba ogwange onange ogw'abakama abo gwe gusinga sigala kuguli
Yego note gerante ogogo egusinga. Mm. Retiringa tandike ekintu ekicho. Kubago no mulimo ogenda kuyigiza na abana bo. Ne yate guli omulongo amukama okoli. Tebagenda kugobancha. Mm. Obencha singa ofuna akabenje basinga ofa. Mm. Omwana utagenda genda atulali mu ntemo badokola chi. Ne yate omwana wange encha. Niwe mba mfudde lero. Encha genda kujano genyanye. Yes, oba mchala wange genda kujja chikoleshe. Ajino. Kati nonye ekyo kusala we ekisinga. Mulimo gwa bakama abo oba gugu. Yes, simple answer. Masebo nebanyabo ndoza mulide omulimisa kyagambye nti gwabadde agambo kuyagali nyanya okulima atenga tojja kulimanga ekintu kyonna tokiwadde budde. Omulimisa annyonnyodde nga agamba tuyina okukolawo okusalawo gwe kiki kyoyagala. Omulimu gw'abakamabo okuwogubwo oguwo budde butono owene ku bizinensi y'ennyanya eno bakyosazeewo ekirime kyonna okulima. Naye nga buli kintu kyonna kyetaaga okuwa obudde era n'addamu n'annyonnyola nti okubeera nga olunaku lumu bayinza okubeera n'ofuna obuzibu omwana wo tajja kutuula mu ofiisi gy'obadde otuddemu. So sala okusalawo omanye nti kiki ky'oyagala osobole okiwa obudde. Pwezi sebo mulimisa.